Ate mwatunga n'omukulembeze w'abantu kw'omutadde omukulu amanyiddwa nga Bobi Wine. Ate bajeno abamu magye bavuddeyo ne basa ebyama. Eggwanga lya Uganda liri mu buwambe, amagye muganenye kitono nago gawambibwa. Oli ku mukutu ogwa PROJOURN Media nagamba osooka nga no-likinga video ate mwatu n'oba ng'ate ogiwulira mpaka lw'eggwako, olwo n'okomentinga endowooza yo. Era ne tusooka ne tweyongera okwebaza Mighty Family, Map Media ne President w'abantu omukulu Bobi Wine abasobodde okubanga ate mwatu n'abantu abavuddeyo ne bakontributinga omusimbi. Waliwo n'oyo omukyala erinnya ndyerabidde eyawaddeyo miliyoni 10 era nga n'essaawa zino olunaku olwaleero ayongeddeyo miliyoni 10 abasobole okubanga ate bongera yongerako bajjeyo abaana abali wali mu detention center oba mu kkomera erimanyiddwa nga Al-Awil. Wemba nkyogedde bulungi nnyo. Baache y'abaana yasoose yatuuse olunaku olw'eggulo era nga tubebaza mwenna abalina kye mukoze. Ffe twewaayo kubanga tubawa updates zonna era ng'essaawa zino nzikiriza nkutwale mu ggulire ery'olunaku olwaleero. Ate mwatukyaddaaki mu mbeera eno egenda maaso mu ggwanga erya Uganda, bajeno omuli Dr. Kizza Besigye, retired call Dr. Kizza Besigye, ate mwatu avuddeyo n'abanga agamba nti byonna amagye ge bikola muganenye kitono olw'ensonga nti institution zonna ez'eggwanga erya Uganda zonna ate mwatu ziri mu buwambe. Nafayo n'agamba nti teri kye bakola nga tebafunye ekiragiro kuva wa jeno Yoweri Tibwabura Museveni. Omukulu ono yagambye nti mwatu ate temulina kwewuunya nnyo ebikolwa eby'okuwamba bannayuganda, ate mwatu n'ebikolwa eby'okuwanga batulugunya bannansi nti ebyo byonna temubyewuunya olw'ensonga nti n'ababikola tebabikola nti bagenderedde, naye balina ebiragiro bye batambulirako ate nga biva direct ew'omukulu Tibwabura. Okusinziira ku mukulu ono Besigye yavuddeyo n'agamba nti kigambibwa okuba nti capture of the state and the men in uniform is evident in the way General Museveni's son behaves, nti okulagira ddala ekituufu nti eggwanga lyonna aliri mu buwambe n'okubanga bannamagye oba abasajja abo abali mu uniform bamukwata mundu nabo nti bali mu buwambe byebikolwa ebya mutabani w'omukulu General Yoweri Tibwabura Museveni byazze akola, omuli okuba nti atyoboola amagye agayita abaana be ate nga gana amagye gayina kuba gaggwanga erya Uganda. N'agamba nti omuntu yennanga wa bulijjo ovaayo n'okola statement ng'ezo mu magye ate mwatu oba oyolekera kye bayita bakiyita batya court martial olw'ensonga nti oba violatinze kye bayita UPDF Act. Era mu mbeera eyo omukulu Besigye yavuddeyo n'akakasa eggwanga n'agamba nti mwenna mulaba engeri Muhoozi gye yeeyisaamu ku mukutu gwe ogwa Twitter ayogera ebintu ebiri sensitive naye ng'ate ebintu nga bino bijinza otteekawo akatabanguko mu ggwanga erya Uganda olw'ensonga nti agenda alumba amawanga ag'enjawulo. N'agamba nti naye ate ye taata we agenda bugenzi mu maaso kubanga ate amuwa mayinja, ekiragira ddala nti eggwanga lyonna erya Uganda ate mwatu liri mu buwambe. N'agamba nti taata ki akola ekintu ng'ekyo, mutabani we n'atandika okukola obubaga mu kibuga Kampala naye nga tewali muntu amukuba ku mukono, naye wano bannayuganda bwe bavaayoko okwekalakaasa ku bigenda mu maaso emiwendo okubanga giri waggulu, okwekalakaasa ku bintu byonna ebiba bitambula naddala ekiwamba bantu ate mwatu babakubamba okwonjerere babawamba abakubamu omukka ogubalagala ate gwe bakwata kizibu okkuta otwalibwa direct si mu kkomera naye wabula muto Chambazi. Era bino byonna omukulu Besigye abyogedde ng'era alabula bannayuganda nti mwatu mugezeeko okwerwanako olw'ensonga nti muli ku lwammwe eggwanga lyo liri mu buwambe. Kale ku mukutu PROJOURN Media, likinga, commentinga, era subscribinga.